Olutalo luba luseewo wakati wa ba comedians abakyakwatiridde comedy industry wano mu Uganda. Madurati and Chiko ne Maulana and Rain balwanye olunaku lwa leero era nga okukakkana misaayi gye gibadde giyiika obuyisi. Olunaku olwaleero tubadde ku press conference y'omwana muwala Spice Diana ey'ekivvulu kye ekigenda okubaawo wali ku Freedom City omwezi guno gwennyini ogwa January era nga mwaka guno gwennyini nyini. Madurati and Chiko be babadde bagaba obuzindaalo okwogerako eri bannamawulire era nga bagambiddwa nti bayite ne ba Rain baweeyoko ku bugambo obutonotono eri bannamawulire ku kivvulu kino ekigenda kubaawo namankike. Naye omukulu Rain olumuwadde akazindaalo atandikiddewo okuvumaavuma ba Madurati and Chiko era agambye nti nno bo nga bo tebakyayina hiiti e Kampala wano bano ba Madurati ne Chikombo tebakyayinawo yadde ne kahiiti mbu abantu tebakyabaagala mbu ba old models ate mbu bano be ba new stars ba comedy wano mu ggwanga Uganda. Kakati akasajja akampi kano ka Madurati kafunyiza ebikonde ne kamukwata amataayi era nga okukakkana bibadde bigo. Balwanidde ddala nno akaseera akawera era nga tugenze okubuuzabuuzaako ensonga lwaki balwanye nga engambo zigamba nti nno olutalo luyinza okubeera wakati w'omuwala oba omukazi nga gwe balwanira mu Rain ne Madurati mbu balina omukazi gwe bakwana bana ababiri. Ate era abalala bagamba nti nno bana ababiri engeri gye bali mu kisaawe kye kimu ekya komedi mbu tebasobola kukwatagana yadde n'akatono. Kakati ebivuddemu ebyo byonna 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 balangiridde bato era nga ekivvulu kigenda kubeerawo nga ekya Spice Diana kiwedde. Mbuno bagenda kuteekawo bato wakati wa Madurati and Chiko ne Maulana and Rain balabe ani asinga abawagizi. Ng'ebya Bobby Wine bwe byali n'ebya Bebe Cool mbu siteji bayinza okujawulamu mbu siteji eyeeno ebeereko abantu beeri ne siteji eyeeno ebeereko abantu beeri. Kati kwigamba balabe ani asinga mu kisaawe kya comedy Maulana and Rain ababadde bavuma ba Madurati and Chiko banaasinga ba Madurati and Chiko oba ba Madurati and Chiko be banaasinga ba Maulana and Rain. Yo waye gwe owagirani tubuulirawo mu comment section gwe owagirani ku bo owagira Madurati and Chiko oba owagira Maulana and Rain. Teweerabira okulaikinga okukomentinga okusubscribinga mwebale nnyo mwebale yeddala nsigadde nsero jamaloboozi.